bana be bafiiridde mu kabenje akaguddewo dakika 5 z'ekiro wano kaala akamanyiddwa nga Matanga. Abamu baatuuma Ndikuttamadda. Bano abafudde abasatu badde batambulira mu mmotoka eya box body ebadde ku UBQ 238 Fuso Fighter badde basaidize Masaka ngedde e Kampala. Egambibwa okuba nti bwetuuse wano egezaako okuyisa emmotoka emu bwetyo kwe kulumba eno box body n'egikuba bwenyira okukakana ng'eno egudde mu kiko era ababaddemu abana basatu ne bafiirawo mu Bulaga. Omu n'addusibwa mu ddwaliro nga taasibwe yali ku majaabu abadduukirize. Gudo luno lusaana gaziyamu ewantu wano wafunda nnyo ate wabi. Abakola amakubo ewantu nga wano batugazirizeemuko lw'abantu basusse okufa. Obuzibu obuli wano buli omu ava eri ng'asinzidde, ava ku lw'e Kampala abadduka nnyo n'ava n'Empugwe abadduka nnyo, ate buli omu aba ayagala kusinziira kasozi. Wano ndowooza mu Masaka yonna wano abantu wakyasinze okubeera obubenje. Abagoba b'ebidduka tubakubiriza okulaba nga batambulira mu sipiidi eyo esoboka, nti ne waba waliwo embeera eriwo osobola okutaakiriza embeera n'okuba nga tebayisaayisa mu bitundu bitasaanye kuyisibwamu. Ne waba wayisibwamu olina okwegendereza wa gy'okola ki gy'olaga. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.